Yesu yebazibwa Uganda awo ekitiibwa tumudize ekitiibwa tumukulumiza era nga tumusinza yenna nnyini byonna era ye byonna mu byonna. Kale nno olwaleero nziza okwanjulira obuweereza obwatandikibwa emyaka 12 emabega ate nga nannyini buweereza obwo abulabirira kugenda kubeerawo emyaka n'ebisiibo tekugenda kuggwaawo. Kale ye yatandika obuweereza obwo akwagala nnyo, akulowoozaako buli kaseera, abeera akumwenyera naye ng'oluusi tomanyi, naye onaamanya otya nti Katonda akumwenyera nga tomanyi bimukwatako. Kale naatuyita olwaleero tuleke kutawaanyizibwa. Mu bayibulafe ya Katonda agamba nti temutawaanyizibwa, emitima gyabwe tegitawaanyizibwa. Haleluya! Kubanga ye ekigambo ekiva mu ye buwanguzi, bulamu na bukuumi. Leero oyo yekka yalina ebisaanyizo, njogera ku Kristo Yesu, yalina ebisaanyizo ebigenda okutuyisa wali ku mulyango tusobole okuyingira mu ggulu. Yalina valid entry ye topiki yaffe y'olwaleero. Kristo yagiyina, naye okufuna valid entry eyo mu maaso ge tulina kukola ki? Ayagala tukole ki? Ekyo kyatwetaaza, naye ayagala tukole ki? Bayibuli egamba bweti nti Katonda tayagala tuzikirire, naye ayagala twenenye. Haleluya! Kyava tugamba nti emitima gyammwe tegitawaanyizibwa. Ngenzi mu Yokaana 14 olunyiriri olusooka lwengenda okusomawo. Akuwa omukisa Mukama ng'owuliriza. Obuweereza buno babuyita The Biography of God International Ministry. Bwatandikibwa Katonda mwennyini, oyo nannyini byonna. Nange yanyimiriza wano olwaleero njogereko gye muli. Kale muganda wange Mukama akumpeera omukisa ng'owuliriza ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda ye Katonda. Ekigambo kya Katonda kikulembedde abantu bangi nnyo ne bawangula. Tulaba omusajja nga David ng'agamba nti ekigambo kyo kye kiruŋŋamya oba kye kinjakiza ettaala. Haleluya! Akuwa omukisa Mukama. Ngenze mu Yokaana 14 Mukama waffe yagamba bw'ati yagamba bw'ati, don't let your hearts be troubled. Muleke emitima gyabwe okutawaanyizibwa. Trust in God, mwesige Katonda. Haleluya! Temuleke emitima gyabwe okutawaanyizibwa, naye mwesige Katonda. And trust also in me, era nange munneesige nze. Haleluya! Omanyi lwaki yabagamba ekyo? Haleluya! Akuwa omukisa Mukama ng'owuliriza. Awo mbuseewo ngenze ku lunyiriri lwa 6. Yagamba bw'ati, Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Oyo akute valid entry, teri agenda kutuuka gy'ali okujjako nga tuyise mu ye. Lye kkubo, ge mazima n'obwenkanya. Oyo awonvuddewo. Ngenze mu Yokaana 14 olunyiriri olw'15 yagamba bw'ati, bwe tubanga tunaabeerako we tutuuka, bwe tubanga tunaasemberera Katonda waffe, ye agamba bw'ati, wulira, if you love me, obey my commandments. Obugonvu yengeri yokka gye tusobola okutambula, yengeri yokka gye tusobola okusemberera Katonda, nga tugoberera ekigambo kye, nga tumanya ebimukwatako, nga tukimanyira ddala nti aboonoonyi tebasemberera Katonda.
Haleluya. Kati tumala okumanya nti abonoonyi tebasemberera Katonda, tuba tulina okugondera ekigambo kye, tuba tulina okugondera amateeka ge tusobole okusembera ku Namulondo ye. Olwo ebintu bidde bitambule bulungi. Oddemu oyogera abantu bawulire, abakukyawa bonna bakwagale. Tulaba omusajja nga Ezera mu bayigulafu ya Katonda yasoma ekigambo kya Katonda n'akiteeka n'akiremerako. Ekigambo kya Katonda kikola bino wammanga. Tukisoma ne tutakikkiriza ne kitwalibwa omulabe Sitaani, awo wetugwira. Naye ekigambo kya Katonda bwe tukikkiriza, example ya Ezera 7. Ezera yasoma ekigambo kya Katonda, bwe yakizuula nti kirimu omulamwa n'akiyigiriza n'abalala. Omanye ekyaddako gwe mukono gwa Mukama okutandika okutambulira ku Ezera. Kati tumwogerako, kati ekyo Katonda kyakwagaza akumpeera omukisa Mukama. Enjiri evudde mu The Bible of God International Ministry, ate ng'omuweereza waayo ye Kamali Fred. Hallelujah. If you love me, obey my commandments. Ekinsanyusa ku Katonda, ekinsanyusa ku Kristo Yesu, buli kintu kiyateekawo nti bwe mubanga munjagala mukole kino, buli kintu kiyateekawo nti kino yakiteekako omukisa. Anti wulira, if you love me, obey my commandments. Bwe munaagondera amateeka gange, ebiragiro byange. Olw'ekumi n'omukaaga longenzeeko, and I will ask the Father, and he will give you another advocate. Kristo yakimanya twetaaga omuyambi agenda okutuyisa mu nsi eno, agenda okutuyisa mu maanyi ga Sitaani ag'ekizikiza. Yagamba nti bwe muba munjagala mugondere ebiragiro byange. Bwe munaagondera ebiragiro byange, sigenda ngenda kubasindikira omuyambi. Oyo yaani ye Mwoyo Mutukuvu, oyo talina kimulema. Oyo Mwoyo Mutukuvu yanyimiriza wano nkubuulire gwe mwannyinaze, nkubuulire gwe muganda wange, nti akwetaaga nnyo, wetaaga okumumanya n'enkola gy'akolamu. Ebintu bidde bitambule nga bwe byatambula. Olina obuvunaanyizibwa obw'okukyusa famire yo, olina obuvunaanyizibwa obw'okukyusa mikwano gyo. Gwe muwala gwe abeera ku Facebook, gw'ajja ku Facebook ng'oyambadde kalenga kokka, gw'ogifuula useless. Facebook esobola okubeera useful bw'obanga ozze n'ekigambo kya Katonda. Katonda lwaki takuwa omukisa? Katonda yagala nnyo abamunoonya. Mu kumunoonya tumusisinkana. Yagamba munoonye munandaba. Matayo 7. Ekyo ky'ekigambo kya Katonda awo watwetaaga. Kati muganda ng'ali wano lwaleero nkusabira Katonda omunoonye omulabe, munoonyeze mu kigambo gy'ali wano. Nagamba buli lw'obikkula Bayibuli yo otandikirawo okwogera ne Katonda, andi kati nze njogera naye. Kati kitegeeza nti omutima gwange guba gubadde gutawaanyizibwa gulekedde awo. Hallelujah. If you love me, obey my commandments, and I will ask the Father, and he will give you another advocate. Omuyambi ono Kristo bw'ayogerako akola ki? Akola ki? Anti tukyendeeta kyekyandeese. Who will never leave you? Ng'oyo atalibalekawo. Who will never leave you? Oyo. Nga lwaki tulaba oyo? Who will never leave you? Mu bulamu buno bwe tutambuliramu, bw'ofiirwa omwana oba osigadde wekka, bw'ofiirwa abazadde oba osigadde wekka. Naye Kristo Yesu atukakasa nti bwe mba ngenda kubalekera omuyambi, oyo atalibalekawo, oyo gwe weetaaga. Kuba ne bano abagenze ye yabakola, yalina obuyinza yagaba ebitone eby'enjawulo. Yagamba nti kati guzaala, gwe tojja kuzaala, lindako. Haleluya. Katonda yalagira ebintu ne bibeera, kyova olaba atukoowola tumumanye. Wulira, who will never leave you? Olw'ekumi n'omusanvu. He is the Holy Spirit. Oyo ye Mwoyo Mutukuvu. Wulira, who leads into all truth. Oyo akulemberera mu mazima gokka. Ate ekinsanyusa mbu ensi temumanyi. Naye nga ku lubereberye yali Mwoyo Mutukuvu. Kati no kakugulira ekintu kimu. Mwoyo Mutukuvu mu nsi mwali.
nga kuluberibiri bwe yaliwo ng'abunguja ku mazzi bw'ati anoonya okukulyetingawo ebintu mu bulamu bw'abaana b'abantu mu famire z'abantu naye atunoonya tatulaba naye wulira mbwensi temulaba batininya abamulaba buli gwolaba ng'ayimiridde n'ekigambo kya Katonda omanya Mwoyo Mutukuvu amulabye. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama nga naawe okeera enkyango oyimirira wano. Musajja Katonda yagamba bw'ati, musumba wange yagamba nti wabweru ebintu tebisoboka naye bwe mujja mu Kristo Yesu ebintu bisoboka. Haleluya. Kakati bisobose nange nsobola okubuulira naawe n'owaayo akaddeko n'ompuliriza. Kakati singa tukikola buli ali ku Facebook n'akikola, buli ali ku YouTube n'akikola, ne tumanyisa erinnya lya Katonda mulimu empeera ebintu by'omu nsi muno bigaba kufa kwokka bwe tubiremerako ennyo naye empeera y'okumanya Katonda nga ye eyo yo yabulamu butaggwaawo. Haleluya. Kati Katonda tayagala tuzikirire dda bintu bino bye yatuteekamu mu nsi eno gye yatutonderamu. Ayagala tumanye oyo yaleetera ebintu, tumumanye yaleetera ebintu okubaawo byonna ebyo ebitutisa abalala. Haleluya. Ngenze ku lunyiriri lwa 17. He is the Holy Spirit who leads into all truth. The world cannot receive him because it isn't looking for him and doesn't recognize him, but you know him. Ze mumanyi kuba kati mukutegeeza mbwensi temumanyi kubanga temunoonya Katonda. Banoonya munoonye, noonya Katonda olwaleero, noonya Katonda wali omugambe Mukama nkunoonya olwaleero munjagala nkulabe, njagala abantu bakulabeko balabemu Katonda. Abasajja bonna ba Ibulayimu, ba Ezera, ba Nekimaya banoonya Katonda ne bamufuna ne bamulaba. Nange namunoonya ne mumulaba. Yensonga lwaki nzize naye mukutegeeze. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Enjiri evudde mu The Biography of God International Ministry ate nga omuweereza w'enjiri eyo ye Kamali Fred. Akuwa omukisa Mukama. Haleluya. Mbwensi temulaba, tetumulaba naye buli amulaba teri amugamba nti genda obuulire no. Nze nali sobola kwogera mu bantu buli lwolaba Mwoyo Mutukuvu yo mulimu gwe gwakutondawo, gwakuleetera bintu kubaawo ebitasoboka. Gwe byolaba ng'ebitasoboka omulimu gwa Mwoyo Mutukuvu gubireetera kubaawo ne bisoboka ate ne bikyusa abalala. Tulaba Mariya mu Luka 1 ng'abuuza malayika kinaasoboka kitya? Malayika yakola ku Mwoyo Mutukuvu omanye ekyavaamu. Haleluya. Akupeera omukisa Mukama ng'owuliriza. Nze nkwagaliza kisinga buli kintu kyonna Katonda kye yatonda mu nsi muno kya mugaso, yakikola ku lulwe nga kikozesebwa mirimu gye. Ffe tubikyusa ne tubifuula kifuulannenge. Haleluya. Ngenze ku lunyiriri. But you know him because he lives with you now and later will be in you. Wali omuyina naye tomanyi nti omuyina. Kati munoonye olwaleero saba Katonda akuwa okumanya amagezi okumanya n'okutegeera. Omulimu gwa The Biography of God is to change people to think like a God himself. Yensonga lwaki bwe tusoma mu Romans 12 olunyiriri olusooka n'olwokubiri ekigambo kya kati ndi mu The Biography of God lwaki mba sikutwala mu Romans 12 lunyiriri 12 mbawe mu The Biography of God mba nnina okumenyera ekyawandiikibwa naawe n'okakasa. Romans 12 olunyiriri olusooka n'olwokubiri egamba bweti ekituleetera obuzibu. Ekituleetera obuzibu twayagala nnyo okukoppa. Tukoppa ebintu by'omu nsi muno ne bitutwala emmeeme yaffe, ne bitwala emitima gyaffe, ne tusigala awo nga tuli useless buli bwe tutta. Haleluya.
buli lwe tutamanya mutonzi waffe yatutonda tubeera useless, naye buli lwe tutandika okumanya eyatutonda tubeera useful. Ate nga Katonda ayagala tubeere useful. Haleluya. Obusobozi bwonna obutusobozesa okubeera useful mu nsi muno Katonda abuyina buli wano. Eno gye bayita ne Biography of God International Ministry olina okukimanya. Buno bwe buweereza obukyusa abantu nga bubajja mu kizikiza, nga bubajjamu obutamanya, nga bubateekamu okumanya, nga bajja nga babuulira. Haleluya. Akuwa omukisa Mukama. Ngenda kumaliriza agambye bw'ati Romans 12. And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Obulamu bwo ekyo kyokka olina okuwaayo omubiri gwo. Kubanga Katonda tayagala bakaba. Ekisinga okutugobako Katonda immorality. Ekyo kyo kyekisinga okwonoona omubiri. Mu byafaayo bya Katonda, mu Biography ya Katonda, omuntu kyekigwa kya Katonda kyalina okutuulamu. Naye obukaba bwatugobamu Katonda. Kyomala Pawulo atugamba yegayirira. Omanyi Pawulo kye yalaba okulyoka alyoke yegayirire. I plead to you, my brothers and sisters, to give your bodies to God. Hallelujah. And so, my dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let it be a living and a holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the new way to worship him. Eno yokka engeri yokka gye tusobola okusinzaamu Katonda nga tumaze okuwaayo emibiri gyaffe gyali. Yekka yasobola okugobamu obukabo. Yekka. Akuwa omukisa Mukama. Ngenze ku binyirwa 2 mmalirize. Agamba bw'ati. This is truly the way to worship him. Nagamba, don't copy the behaviors and the customs of this world. Temukopa bulombolombo bwa nsi muno, bwa mu nsi muno. Don't copy the behaviors. Enneeyisa y'omu nsi muno, enneeyisa y'omu nsi muno ya Sitaani. Buli kimu yakifuula nnenge. Kakati wesanga ng'abaana ba Katonda abali mu kifaananyi kya Katonda ab'omuwendo twakopa Sitaani. Embeera ze tugenda nazo, tugenda na mulembe. Engeri ziri ez'obwa Katonda twazivaako, naye mu ngeri ezo eyo Katonda gyayogerera n'abantu be, gy'abawabulira, gy'abalabirira, eyo bamalayika gye babakuumira. Tomusobola kukwata ku musajja wa Katonda. No. Akuwa omukisa Mukama. Don't copy the behaviors and the customs of this world, but let God transform you. But let God transform you. Naye kkiriza Katonda akukyuse. Katonda ayagala okutukyusa naye twagaana. Katonda leero mugana n'okusabira. Kkiriza Katonda akukyuse ng'ogenda mu kigambo kye. Genda mu kigambo kye. Buli w'obikkula Bayibuli otandikirawo okwogera ne Katonda. Ate ekyo Katonda ky'ayagala. Abasajja bonna kati nkuwadde example ya Ezra mbu yasoma ekigambo ate nja kudda n'enjiri eyo ate ki? Yasoma ekigambo n'akisuulamu omulamwa n'akiyigiriza n'abalala. Omukono gwa Mukama ne gutandika okutambula naye. Nange omukono gwa Mukama kati gutambula nange. Akuwa omukisa Mukama nga nawe omukono gwa Mukama gutandika okutambula nawe. Ate tegugenda kukoma ku ggwe wekka. Kugenda ku baana bo, ku famire yo, ku kika kyo, ku generation ne generation yo. Maliriza. Don't copy the behaviors and the customs of this world, but let God transform you into a new person. Leka Katonda kukyusa kufuula omuntu omujja by changing the way you think. Ng'akyusa engeri gy'olowoozaamu. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Akuwa omukisa Mukama. Eno ye the Biography of God International Ministry. Ejjuddemu obukuumi, amagezi okumanya n'okutegeera. Mu the Biography of God temuli kutya, kuba Katonda mwene yakukuuma. Kati ebyo byotya bw'obimanyi, mu Biography of God temuli kutya, mulimu mirembe. Yeremiya atugamba, Yeremiya 6 kamalirize nawo.
Yeremiya 6 atugambye wulira tulina okutambulira mu otherwise no tewali gyogenda kuyita nga tozudde ekkubo liri Katonda lyayagala oyitemu. Wulira bino 16. The Lord says, this is what the Lord says, stop at the crossroads and look around, ask for the only godly way and walk in it. Travel its path and you will find rest for your soul. Katonda ayagala tuwumulize emitima gyaffe, emmeeme yaffe na buli kimu kyonna n'omubiri gwaffe tubiwumulize mu ye, kubanga ye yabitonda era yabireetera okubaawo, yakuleetera okubeerawo. Kati ayagala tumuwe obuyinza abikozese ye byayagala. Akumpera omukisa Mukama ng'owuliriza.